Bbanka ya Housing Finance emanyiddwa ennyo nga bbanka ewola abantu abakola emirimu egy'enjawulo egguddewo ettabi lyayo mu kibuga kye Hoima. Okusinziira ku ssenkulu wa bbanka eno Michael Mugabe, abantu bangi bagenda kujja mu kibuga Hoima okukola mu mafuta, naye we twogerera ng'omuwendo gw'amayumba tegumala era bo beetegefu okubawola ssente okuzimba amayumba gano basobole okuganyulwa. Bbanka indigenous bank omuhangeri nahubwo ekyo nimbanjurira bbanka egyo mu Hoima City mwije mu gishiko neja kubahereza products zone zimuri kwenda, neja kubahereza loans zimuri kwenda, neja kubahereza loans ezikubasa kubayamba iwe nk'omuntu arimo abashubiza abari mu Hoima City. Ono yebazize nnyo abantu be Hoima olw'okubaaniriza era n'abasaba okujja basobole okubaweereza obulungi. Nyenda kutwara mu gishiko ogu kusima abantu ba Hoima City ababunyoro abatwakira je bakatu tangira kurunzi na twabaretera banka nunzi. Ya Huntington Waswa nga yakulira commercial banks mu banka enkulu ya Uganda era nga yakiikiridde omumyuka wa governor wa banka ya Uganda, asabye abantu okunyikira okutereka ssente kibasobozese okusobola okwewala ssente ze baagala okuva mu banka. Onera yebazizza bbanka ya Housing Finance olw'okwanguya omulimu gwa bbanka enkulu eya Uganda ogw'okukwatirako ku bantu okusobola okumalawo ebizibu byabwe. Omuwabizi wa president ku nsonga z'amafuta era nga yaliko omuwandiisi wa ministry y'amasannyalaze n'obugagga obw'ensiwa Dr. Kabagambe Kaliisa agamba nti bbanka eno yakuyambako abantu okuzimba amayumba kubanga tewabaddeeyo bbanka naddala ebadde ekikola. Bano mu ngeri y'emu bawaddeyo ebintu omuyinza okukunganyizibwa kasasiro mu kibuga kino eky'e Hoima era basiimiddwa nnyo meya w'ekibuga kino olw'omulimu omulungi. To join us to make sure we clean this city. The garbage, the bins, which will help us to make sure that people know. And now they are labeled where you can put the composables and those reusables. We want to appreciate you.